Tuba tuli ba mukwano business is business. Kalika zote akatono kaga miti binakukalika mujjukiza. Ndituligestaringe. Ekitegeeza lwaki kazote akato tekali gestingi. Tekeza ne kazote akato kachimanyi nti nanni mikintu yoki yesaba zonto. Ne bayimba ebimba byabwe simanyi mayiro y'ettaka. Ba blackmail gesaba zonto kitayagala Buganda. Okwetonda kuwalaba. Kusika kubayo jinja. Ngolo enteke kazitandise neza contract zitandise okuyita Dr. Tenero yasoko sayininga masirire mutya musibe mutya ndamwenda batulaba kabanga kabadde kawezeeko naye mbadde busy lana mu munda ba schedule zibadde busy kulikayo navuddeyo nga ndi mulamu tekisina wadde awanuma mwonda ninga Michael Jackson akale milioni 2 zennine za Nobia Net mutwe tewali yabatokyalinga Hakalepo kule buno kaba bakujjeko enviiri bakakujjako batya niwo tewali wacho it was zebiti bazijeko nabadde enfuluma just mukufuluma balindekako kubanga nze nagenda kitalya on bail kati nga siri musibe siri mande ndiwo just because bankers agaddewo kakati bati wali na big salako nene ndabaga debate nene nyombo office nembaga office nga bakudebating ako ebali awagamba isima muleke nabo ayala bagamba ate abalala tubasanze kati nembaga mumanyi zino ntambiza stove muzijeko bayawukanya nabalabirawo nga bajja kwawukana omuntu buli webeera nga mukolera mu company group nga mwatandika mwenna n'essaati obusaati ono gyayambala ereetawo imbalance yes kati batunulire engeri gye bakola abamu tebanyuma abamu bali awo kati oli wanyuma obunyumi kireetamu ennugu ate abantu bonna bayige mu nsi bw'oba tewatandika kintu kkiriza looloyo yes omuntu akedde atandise ekibiina oba takitandise kuba kati aba bizondo batandika abantu aba ideale babiri Dr. T yayidea ne Saabazondo Dr. T apraisinga nnyo Saabazondo okubeera omuntu ali creative era wabadde ayina entalo ne babizondo nga gwasinga okweraliikirira ye Saabaki bano abalala tabalabamu okubirawo bonna ne bamuwa wansi kati because oli ye content provider Dr. T amwetaaga n'oli yeetaaga ki Dr. T musomesa so the roles started to play out nti bano bazanyi kano koopeto kazanyi kiki Saabazondo ne kabuukabuuka ng'ensene Yanga Zondo bakopeto anti yopeto Yanga Zondo ke kato oli opeto yo jajja abo jajja Zondo tebalina nnyo rolo zaabwe ziri peripheral role kugamba nti you a minister of disaster and preparedness peripheral okitegeera toli main minister atuukibwako ensonga minister w'ensonga ezigwa zitakoze eki zitalaze bwe zitalaga tolina kyokola kakati musajja n'alaba group ng'ekula netandika oleeta YouTube ki sente kati awo buli muntu yeefuula olwokuba mwatandika lumu yeefuula nti originator naye nga ne mu bataano mulimu eyatandika alyoka aleeta abataano kati ekyo tokijjaawo ku Saabaki era abadde yabateka ku 20% kuba yawandiika script kati oyo akola omulimu munene musajja twagenda okulaba embeera ekyuka n'agamba lwaki nsigala just nga ndi ku Facebook page kangende nzigulewo ki company agulawo ki company communications company abagamba kati mwapulayinge ng'abakozi antira mubadde bakozi mubadde bashawoolda waleeta ki baleeta ki bano bammemba otandise nabo eki yes bammemba nebino batunulako ti kamera batuwadde omuntu era nga neno biri perifero twogera ku core values ekintu kitambula kitya kati nkugambye sabanga actor kubanga kati company nina okuwaayo emisolo returns yes kati nina okulaga oli muno ngaani kyabagamba to formalize tekitegeeza nti nkunyoomi Africans don't know how to develop business
kati golowooza nti abakola mu Apple temuli bakwano bannanyini mu Facebook bakwano be yabawamu 1%. Nga bagitanga ku ssomero. But you have to apply how to get that one what? Percent kuba kati company yageje tekyali Facebook gye batandikira ku ssomero kati empire. Ne woba waliwo ng'anjitandika you must apply. So ino okubeera ku maseyani ya nanyi Facebook awo mubeera ku mukwano level. Yes, kati omusajja abagamba engeri gye nkoze company nina okuwaayo returns ku URA. Naye nina ogiwaayo ntande mu kuki abakozi benina bakola ki. Bino bibaawo kufa balina company ono era Musa omulaba wali yakola ku bya ebikwatagana ku mirimu gya kombaka. Era ne contract weeri kati era akola era ne baba bantutte mu byange bino bankutte police tewali mulimu gwa kombaka guyimirira kubanga isima wanjawulo nnyo ku kombaka. Akati bana Abannayuganda balina ebintu ebyo ebitategeerekeka kyova olaba mu Buganda wano Settlement tusigala tuli baavu tutya nti omunankole bw'aba omugagga n'awasa omukazi sisita wo nga naye munyankole abanyankole bwe beewasa ng'oli muganda wa mukazi osobola okukola ku geeti ya muko nga mugagga yes disrespect kati kitegedde paluko naawe ky'olimu kyenkugambye nti omuganda yamanyi nti mwannyoko waafumbirwa omugagga genda mu maka go ofunemu luumu ne sikuliini weetaayo. Nze nasoma ku Standard High School ng'headmaster w'essomero bakoddomi be bagasikaali ye basing on your level of intelligence kati omuddugavu ekyatamanyi nti mubeera awaka nga gw'oli muko okitegeera ono yawasa sisita wo n'agenda n'apangisa omusajja ggala ki geeti n'asikaali ne bamuzimbirako n'akayumba akalungi obumanyi obubazimbawo kati n'ateekamu n'akatanda kalimu ne ruumu n'aleeta n'omukazi okitegedde buli mwezi ne bamuwa emitwalo 10 n'emeka kati gwe tozifuna okitegeera naye nga wooli wano kati otegedde zitribe gye zitusinga nti yo munankole oli ava mu kyalo emitooma ajja kkiriza atwala eriroolo n'akayumba akayingiremu mu myaka 3 nga yaleeta omukazi yamukola olubuto nga naye lwakuuma famire eno neye bwekola ki bwetambula naye gwe oli wamuko tomanyi gye yajja ssente tomanyi buzigwawo ddi oba okyali awo nga zigweddemu ebisinga mu central because tukulembeza ego kati naaba ekibaluma nti kati atugamba atya nti tusabe emiki tebamanyi kampani bwekola kati kusimba tebasaba mirimu owaayi kusimba tebasaba mirimu oba olowooza bashareholder ba agasekalaala tebaweereza apapula baweereza okusobola okutegeera kampani bwekola ki bwetambula tabasabye mirimu nti abajooze. In fact waliwo babadde bakola nga tebalina kintu kyonna bwe babadde bajoogebwa kuba kati wano tokyajooga nsomye mu contract njikoze eki njikuwadde buli mwezi nninza sente naye ziri zibadde zaggeesinga oba akuwadde oba takoze eki takuwadde kati ate ekyo oyinza otogamba nti naakujooze illiteracy anti ali illiterate kati tamanyi nti kati sabutafuji kati yayagana osayininga yali yakola dde olukwe mu kibiina kya munne nange mbalina mu blog association olwafunye ekizibu kimu nti ebisima aveeko Museveni omanye emirundi gye baakagala omujjako bwe yagamba ganditi yamaza something bamujjako abeera yes kati okuba onajja kuwa president byenkoze byonna ekizibu kimu ekyamuddeko aveeko tulonde omulala tumusaspendinze how omanye olugendo lw'entambudde idea y'ekintu bagimanyi ogimanyi. So the thing is kyandibadde kirungi nnyo mu Africa abantu ne mutamikisinga mukwano na business niwe tuba tuli ba mukwano business is business. Yes saba omulimu guteekeko nti akita URA ejjetegere nti opeto akita mu Bizoto Comedy Communications ki ekintu kino kiri part of us ate kirigisitalinga ate atufa tugambe anti uli ya ignorance kati ate kiri part of you kityana si kirigisitalingi abantu babachi mu Africa how can it be part of you kitegeeza bulijjo oli mu kikyamu kali kazota akatono kaagambye nti binaku kali kamujjukiza nti tuligisitalinge ekitegeeza lwaki
kazonda akato tekali register tekeza ne kazonda akato kachimanyi nti nannyini kintu ye Ssaabazonto. That's why gyeyagenda nga n'abagamba twanne an idea yandibadde nnungi okitegedde. Yes kati yerese ensobi kati abantu abamu balowooza okuba bali bonna bakola ku Simba era nga balabikiramu vidiyo ezimu tebabaamu. Okimanyi ekyo ezimu tebabaamu. Yes kati ezimu tebabaamu nange gye nagendayo akati tekali nakasangawo ne kagenda ate kalina rediyo programu zibadde zeekontana n'ayagala asituma nayininge kibeera organize. Yes twawule oba mwe mubadde mufuna bafaani mubadde mulya bulina kugenda mu byalo byammwe Masaka Wayland Wood ye yatereka akasente ki ke manya nnyo investor mu mwokolera otegeere looloyo okola omulimu gwo obutali gesitalinga kintu kiretawo laxity. Omusajja newaba oyagala kukola ku Sande oyina mwegayirira owaayi wandize ne tukwatayo akantu ate eyo level bagivuddeko oli kyayagala obbalaga tuvudde ku eyo level kuba fenna tulina obutuli b'ambasada mu bitongole byebimu nabo nekiwulira Victoria University bakola obulamu kati omusajja aformalizinze muyingize sente eziriko returns otegeere ti buli mwezi nfuna zino ate oyombye oyagala osigalemu zino zakuwa nga tomanyi n'ogenda nga omutima gugamba ayekaziri n'oyombesa ekkubo nga bakuseredde mu katale okitegeera. Ekibaawukanya abantu bonna bannayuganda tebaagala formalization nti nno kati tutadde mu buwandiike ofuna 2%. Kati nga dduka mu mawulire buli musango balowooza gunaggweranga ku media si bwe bikola. Nze mbaddeko mu kutandika ekintu from a developing an idea to an association naye ng'olaba emiguwa abakulwanyisa oyagala mugamba lwaki totandika ekikyo okitegeera naye ali munda ate alwanyisa kino kyokola ki kyozimba bokizimba nabo golo baziraba big. Ssaabazonto yaga nti abakulu batandika. Yes tobimanyi ebyabamalula simanyi nyo malula simanyi nyo ego simanyi bwebityo ebikola ki kati woolaba bano basa abayawukanye woolabira nti bayaye tebagambye ti oli ataakola contract sabutafuugi abadde yafuna ddaka n'akaki kazonda akato ne bayimba ebiyimba byabwe simanyi mayiro y'ettaka babulakameiri Ssaabazonto nti tayagala Buganda kuba obadde buli kyano gye baddukako ekitugobeza luyimba lwa mayiro y'ettaka muyimba oluyimba lwammwe tulabe balunamalako omwaka lunaweza views million 10 bubagala olupromoting kati wengana opromoting olima kitegeeza omusajja abadde yafuga content kutojja mmala gayimba olaba bino betukola ebintu ku YouTube oyina lwogenda otta vidiyo ote premieringa ina programu zange kati olwokuba nkola naawe ate sijja kujja buli bugambe mbadde nsamba akapya ne bandikodinga nteekaayo kati omusajja agambe okkereka tujja laba otunaateekerayo content oyo nti yagaana oteekayo ebintu byaffe yagaana ekitegeeza temulina baadimini ku page ezo tebazirinako access. Yes tebalina kaki si baadimini okumma obwadimini n'okuba obwadimini kina ekyo kitegeeza ku page kiina kyekitegeeza okitegedde bwe tuba abantu 6 nga baadimini bali 2 tegeera weba RP mu kkomera ne Katikkiro oba mu bulamu bwa bulijjo be bakabejja okiwulira kakati bintu byonna bize biraga nti balina obwekuusifu ku mutima okubanga bayingirira kwa idea y'omuntu neetunda nnyo kati nga nabo babamanyi jjukira nti mu Bizonto mulimu burandi n'abatali bonna burandi Bizonto naye mulimu nti Ssaabazonto Kidoomoole era bw'olaba emikolo otyo ani asinga okukola emikolo Ssaabazonto n'oyo Giant ki they collaborate balina emitwe gy'enseenene eyo egiwala ate bino ebyawanvu abawanvu waavu bubalumidde ebbanga okitegeera yes kakati they collaborate ku mikolo ne bano ne batandika okukolaboratinga kana akato n'oyo omukadde otyo kimpi June kakati
ne bakola program ku CBS ku BBS y'okuvvuunula era bano baalemesa abantu baalemesa biri byakoma ne bikoma nga ebitoto biweddeyo ya internet. Everyone has enough numbers to make a money. Yes. What you provide tewali muntu ayinza kisabotaginga Faruku ku internet wa why visibility study eri mu bantu gwongosabotaginga nga video erina abantu milioni 2 kati yabasabotaginga ki tewalina waaka ebibagenda okukola ku BBS ne biggwa nebaga ate ekipyaki nga tebalina era obadde babuuza muzzaako ki ti mukama yamanyi mukama yayamba kati bakuleetinga saagala wanalazinge era ekintu kyemutereezaamu kimu nti Kasaabazonto kamaze ne kagamba kakkiriza zonna terms naye yabawadde close ng'emulemesa buki eriwa yabadde close 6 ng'emulaga nti alina okuba ku mulimu okuva ssaawa 4 mpaka 10 Monday to Friday ate nga programu ye ey'okuledio naye eriyo 10 mpaka 12 kati n'agamba n'atuuka ntege muli naye abasajja bagezi abakola contract zino ayinza obutayagala kugoba direct naye n'akuwa contract ng'eriyo eyafufa ti ba mwesimbe Saabazonto sibagogo pati tuona omusajja akuwa contract n'ogizaayo because naye ayagala divided loyalty okitegeera oba oli kusimba beera kusimba oba obeera kweno beera kuki beera eno kyayagala nimba nomukola nabo anti dimaandi yamala nnya kati ye emirimu gye giyimirire nga nanyini kampani ng'ate amaze kunya kuba alinda gwe akita ndaba obuuka bubuusi mu vidiyo okola ki okubuuza Saabazonto ebyo nabyo so yafuna dda n'omukazi loolo omukazi ekitwala kati okimanyi twagala Abazonto abali mu jenda kati bopeto naye bagenda omukazi image oli yagizimbawo dda ate kati waliwo abiriko waliwo Saabazonto Janjizonto n'ekikazi kati basatu wali babadde bangi nga tebajja mu kamera olina okunoonya pikica ango mugende mukole ekyamuno mugende kubanga obubbi obubali mwawukana mutya leero ne mukola peegi empya ng'erina abantu 308 si tuyita basiru baali bakola dda ekintu nga baagala bakibbululemu naye we baba bagenda bone kino bakirekire ddala ku ttaka tumanye akakodyo kuba kiruma nnyo okuva awantu ne weeyongera kati bayagadde bafune public sympathy kuba kidoomoole kyemulabyeko ne ku bya Dr. T teyavangayo mangu muki mu kamera Dr. T n'agenda maaso n'akuba olinaddayo ku kontenti we kati nawulidde ag'omunda nti olwo kidoomoole wamala okukola kampani ye akubira ku muki ku musangi we Dr. T nga Dr. T awanze naleeta ekirowoozo nekikuleetera ng'omusajja omugezi n'ogenda ogattamu empuutazo jamu empuutazo onkomewo gobe emiyayo nzidde akati ogobamu emiyayo egyo nze nkomewo nkoma okwana kitandisa omujooga nga Dr. T ate nga Lizonto naye bavuga nnyo kati nga Dr. T atunulaga nammwe abataali bomanyi kati saama mbu wali waddewo mico ki understanding nga ye Saabazonto kyategedde engeri gyeri kampani kankomyewo talenti Dr. T akole ki akomewo kuba naye ali creative kati babeere abantu Dr. T Saabazonto ekikazi ne Giant brand zati omukazi kati naye brand nyawo banawo neyakona noono omuntu omunene bagende genda kakati Dr. T woba olabe wiiki eyo emabega waliwo okwetonda kuwalaba kusika kubayo ejjinja ng'olwo entegeka zitandise neza contract zitandise Dr. T neba yasooka osayininga naddukayo nadde wacha Charles Nalubega nadde waka miliyoni
najja mu bandi kusimba najja ku bandi yaba kapalaga nayingira simbe wa aga nawe neyegobawo nawe akafuka singe ku bizondo kati kusimba sijakola simba yegobawo yali zaidi layira afuka singe ku zondo olwo kati oyo naye ayinayiye ku myaka gi yatunulira bali banna abato ku ye nga bayiiza nga bamukozesa si abeera ng'azinaazina okusajja ogulina ogw'omutwe kati nalaba nga tekijja naye akanjiye ensi ebamiisinga nga bonna bali together era ne baddamu babadde mu Senegal ne bakuba siyaliyoni bakikube bulungi nnyo naye omuntu bwe mwegatta bafamire babasuula abo babitusi bali ku kyokya anti olumujja abagamba banna ono walapu lwaki tayimba yekka simanyi juliyo oyimba yes fans kayatoloza bonna bayabafani be bano si sente yawula fani the biggest factor wizo radio goyimba wotali good life omusajja oyo akulya wotali isima wotali blog association ebegudi ebyo kati slowly by slowly nga bigenda omuntu kumuki ku bwongo kati okuba nga waliwo omuntu anywamu simanyi njaga simanyi egaya muddo simanyi kabanga simanyi ejjako biki literal ogera muntu anywa yes nga bakayanirani face olwokuba sindi muwanvu nga babakuba ekifaananyi mulindwa ayagala kyandiru ne abambi babe mu side sindi yabeere ki mu middle kati ng'ekyo kibalwanya nga kiraga sindi yeki ye face baleyira kayondo dream girls simanyiziza bafana baka to life iyamoze kutaka simanya amoti because Messi yalina okunyiiga nga abantu baagala amoti kituufu amoti okukolo yajja ate nga padoli yeyatandika bontwe yeyabitandika oyo kuva ddaddaddadda mukitegera bamuyita nkulambalinga mukitegeera kakati amoti n'ayagalwa nnyo akutuki today era we baagwa era babondo kati what talent they tend to use their ability na intimidating ne basanzeewo kubanga atuka ng'ayagalwa nnyo namuntu nyini abatandika n'atuka nga tabakola ki tabalabawo naye mba mulina emirandiro emigumu yagwa ayinza okugwa nti oyinza oba nga olina obwongo naye nga tolina proper management work n'okola ki n'ogwa ne talent batika nti tebaagwa bayimbi tebabala talent basiza maanyi ogwa ne talent egwa without hard work okitegeera proper organization ne talent ekola egwa nti onywa omwenge ne weeba kati walabe gwe bajja emigala gye babulunoke tiyali ayimba amusaze yawe enviiri alowooza bazibala mwezi tamanyi nti wiiki ejja zijja bazipeza Oscar kyegambye talina talent wamudde nga yali muwa big time yali ba racing ni cha n'eddoboozi olulirawo enyini bwe yabadde muwalaki omugamba ddeeno nga ddeeno nga ddeeno kyekibasuula nti greed fans agamba bamuloga tewali amuloze nga musaluuni eddoko teryamugaanye mukumusala live naye alowooza zibwawo okula tusala buli wiiki balowooza ne wiiki ejja banabawabamuwa kyekisumbuwa talent ekisumbuwa ego ani yaani the moment omwegatta mutandika okulowooza aniki ani nziawandiika bafani bamugamba okimanyi abasajja wootalirira kayondo dream girls eba egudde tosiize ekisige woowe n'apaala n'ekisige kyedda ettaka yes kati abawala basajja bamugamba yasinga sajja namuteekamu emotoka najja kati senga bubinka ali mu gurupu senge weeri ng'ate weeri munamu alesa formatic mujjidde mu paso nga mumugaana bukulu okitegedde so kati igo bafanizi biki byoyagala kati bituuka nebiremerera abaki abantu abasaga asikyagala kuddamu okugabana kyekimu ne bano okitegedde kuba nawulira naye ngera nakyo kiri created by fans
tosaana funa kyekimu ne bali aisima okola nnyo ng'osinga wotali blog association teriiwo kati lwaki ofuna kumbe ebigiradde bitambula muki mwakafunayo lukontrakt busatu bubiri New Eagles group singa zize dream guys simanyi yes New Eagles ate zosanga zirimu abasajja abakulu badda ku baana ne babaagala ne babaagala byebisuula ebyate yes kati olaba abawo olaba abakola ku TV gossip program asooka kwagala Emudi n'amwanjuliza amagulu cwa olaba muwala ajja akola gossip atanyuma ng'akola gossip atanyuma nga naye tavaawo kubanga abantu mu Africa bakyalowoolezamu ebyo abawala mbu when you sleep with the boss you will maintain the job tebamanyi tate omusajja wakwebakawo ku mulimu next step okugoba ojja tandika omumanyirira Maulana Andreini bajja kikuumako kubanga president zize zikola ki zibawo zibagaana okukola ekyo neziriwa kuba omubagamba omusimanyi emuyimbi era oba tulabadwatakyegambi febafaana twakati nze wembandaba Maulana Andreini oli omwavu omweru sina kyemulabako oyo seeka ye Maulana kati okimanyi tatenze bulijjo manyi kalikeeka Maulana kwaligendera kuli akozesa birthday yomita case oyo muyimbi wakadde obukamu in fact I want him to sing nze ganzi kati oli talina part talina is a shadow naye ndooza akimanyi naye alina kyagatta kuddira anti agattako nti they combine kasita kizima akinda omu wavaako omwasigalawo oli asigala omuddugavu n'omuzungu olwomweru addayo buzibu era madata ndikiko ekibayambye okulitaininga one bayinako self love y'omubuto gyenvudde tebeesanze buki bwesanze era ne babayini abo bayinako kabackground ak'okumanyikagana so wemuba neeno tayidi y'emabega mosonga mumadata ndikiko nti bazadde boono mukyala mbazadde bono okutegeera ne family zikola ki zemanyi bemukono bewa bemukono kati sente tezibatuuse nnyo ku bwongo because batera okuyitira mu layini eki yemu tebabavaako kubanga one their combination is good omu mumpi mutini omulala muwanvu kono muki munene ate komedi waabwe atambulira mu kwejerega bombi toliazogamba so weekend enyimpi nasonga muono naga TV z'ekibuto okitegeera so their combination kumatatandi kiko tekuli nti ono yebwongo ono yebwongo tebayiiya bali freestyle nti bali bond natural funny naye kati bw'olaba bayite family bano abaagwa era omwe talina mugaso yes baita bagatta ogatta kyangu olaba madula olaba amount ne kasooto bagatta oyinza nti baabadda anti okukonna kugatta era abo bonna amount omuyita mmere akutumbula atya ati n'akuwa front road amount omayandula yakajjayo tamala nga kuwa front road ate kasooto muwola bulungi kasooto muwola bulungi so kyenkugambye nti okugatta kintu kiki kikulu waliwo bamaneja okubateeka mu gurupu bategatta naye muyimba naye nga temugatta birala kati madota nekiko bagatta mu bintu bingi ebintu bino okubeera safe muyina tandika aki abateeka buli woteeka mu bya bulaadi wenyiiga so tubiteeke maki otegere kyofuna notuba tetugenda kukanya ng'ojja kifuna so njagala nga tumaliriza bano bakole kibeetondere bano oba buli omu amuvi saala zonto tosonyiwa baana abo baleke batandike batandike kirungi nyo okuba mukombafani baagala saaba zonto owakagoma nono omutwe giant n'omukazi tebane tebagala kopeto gwe genda olabe abafani baagala era bali abasatu tebamiisinga
bali babadde bakola ki ekitegeeza bafaani bali basinga bali kubanga babadde babatulugunya tutali ate bomisinga tebatutulugunya ku mirimu enkuba wetonya tetukola abalangi tetutulabye ndi mukukola enkuba tetonya so bamupinge n'ekyabu bagende balina emitima ebirala balina intentions endala okitegeera the fact nti oyo teyawanayo kusaba oyo tayagala okitegeera teyawanayo kusaba teyaonalinga kusaba which means from day one ali negative ono yanga zonto peto kati ye yanga zonto addeyo nga we yabadde akkiriza yetonde bamunayizinge kakulozike nkiwa basobola opeto bamwetaaga nnyo kugundi opeto yalo ono jajja zonto tibamwagala gabi mu kamera tajjamu takyali fotogenika akuze mukadde ekamera teri fulendi nejali ne bwagenda bali mayinza okukula mu bino ebintu sibonna nkugambe buli watuuka asenguka alinga mukaaba naawe yasenguse soba kasomba yakoze ekibiina nze agigugwa eryeti eyo association yaffe eno twazidde nti nno abalokole tobawulidde nga lirwanako naffe netugamba naye lwaki tugendera nnyo mu mikisi balejenti balina basupasita balina abalokole balina kadongo kamu balina naffe netugamba netwewandiisa n'ekibiina kyaffe n'omukulembeze waffe Swaba Kasumba nga bakiyita Kaswida Nashidi Tarabu and Matali Association. Kaswida yono gwowulira ku mikolo sananabi sananabi sanala tomuyimba nga toli mu association kati Nashidi Tarabu yezina enyimba za Diamond tozikuba nga Swaba Kasumba takola ki tamanyi and Matali Association abo tolikuonako nga toli muki mutwala ggwanga lyonna ggwanga lyonna buli disitulikiti mulimu ebiina ebyebi kale nkujjukiza nti Kaswida Nashidi Tarabu and Matali Association tugenda kubanga tutwala ebitone byonna n'abayimba mu busiraamu tetwagala tukaayane na Yosefu Mayanja tetwagala tukaayane na Palaso tetwagala tukaayane naye ng'omuyimbi omusiraamu Kingisa okkirizibwa Kingisa si musiraamu Aziz Azion Bebe Cool mwenna abakyala abasiraamu aba Empowerment Kulthum Ajati Madina yatereera bwalokoka wadde oyo kati munaswide nkyusa ddiini totawaana kubanga ebyo naswide kaswida kati wenna weeveemu ng'ennyimba zikubuza atodde ku luyimba mu studio nti basiramu bannange waluganda assalaamu aleikum nga toli mu Kaswida Nashidi Tarabu Matali Association abo bonna tubayita abasiraamu tugenda kubanga tulonkinga olunaku lunonga mwenda emakindi awo nze ne Swaba Kasumba ne Agigugwa abasiraamu nabo naffe tubeekengeri tusitula Kaswida waffe tuyagale ng'abalokole music waffe tumwongeremu n'abaana baffe balina talent kyekugwa gwali ne Swaba Kasumba kintu kyamu katukyayita kino sebo kintu twakiregisitalize era logo zondozi okitegeera kati muyinza otaligya byosekamba manyi naye nga ekituukiriti eno logo yiyo girabauliko core values mission and vision bagiyita Kaswida Nashidi Tarabu kyekisoose era kyekisembeyo kwabyona tubigasa naye tukugambye topangisa abantu abatali mu association mwemuseka nnyo Faruku naye mwera tubayise abalokole Kaswida Tarabu Nashidi and Matali Association tokkirizibwa kubanga toli mu association eno oyogera ku bya Matali noyogera ku Kaswida noyogera ku Nashidi Tarabu nedda
era Diamond abakubawa kitwaleke wasala kitego guno mukomera gyetunamaliriza alhamdulillah Sheikugwa kyekimutadde ku boodi awo yaise namba z'abanene Sheikugwa mmanyi awatafuna ate aniyagaa kunsoobere obutafuna yes ku duniya aniyagaa nti gobuli wowula bafuna vaawo swaba teyawumula music nawumula netudde eno mulaba mumaduukeeyo businessman music wamalimu emirembo bingi ne bakulanga nti ogenda okubaana ogenda yimba kiboga kasanvu katuyimbe kaswida miziki mu bintu byensi ebyo byonna tulina okukkiriza mutedi Bugingo tulina okukkiriza nti love wins. Waliyo ekintu kyetwogera mu mateeka ebyamazima byamazima n'amateeka maki ekyo kintu bakikozesa byamazima mazima n'amateeka maki kati Bugingo Teddy ali mu mateeka kweyekutte naye tegayinza kubulinga baka love the longer walemera mu mateeka the more Bugingo kijjako kumukyawa yes kwaffe tuli basajja senga omukazi akulumya mu kkuwa omwana Faruku ng'ovuga mu mwala abeera ntebe naye nga buli wakulu olina ogenda olabe ku mwana wo ng'obeera kireka n'otuukayo nga wamugambye ojja nosanga gaddewo tyageze ku mupiira wankulu ku kkuwa emirundi gye gyeyongera ebyo bityo atandika okukutamisa omwana okitegeera kakati ne Pastor Bugingo mmanyi mu mateeka mukyala takkirizibwa baana mpeta mmeka mu butuufu alina osooka afune ki divorce naye we tutuuse nze gayisima bwe nandibadde nga mwanyiraze Bugingo mulabako Teddy nandimugambe bettigo akite mukazi alina church alina following akyali energetic ekitegeera kuba at the end of the day love wins ono makula kyeyaleeta mu Bugingo sikimanyi nze nalabye okukyala nendowooza kwanjula kukyala nendowooza ki myaka gyalimu tagenda kunda kufuna mwagala mulala abakyala abo abafumbirwa mu non-Muslim faith batrustinga nnyo ringi era babagamba forever and she ever kakati ndowooza tayagala kubeerako ekintu ekyo nti ame divorced pastor that's one n'emyaka gyalimu alowooza they still have room for reconciliation bwoba waliwo abalyemabega bagamba pastor yaleyo era bapasita bana abamu tebakkanya alina abakazi babiri bamubirawo ate era nabo tebakkanya nekyo bano bonna bapasita tebakkanya nakyo kibalabisa simya pasita kati pasita ate era newembamenya ekintu musiraamu okitegeera nti bangatte n'omukazi wange nga ye babula baseeka baba balina okukikola ki okigaana kati toyinza gamba nti Nakibinge Prince Kasimu yajja Olusiraamu ayimirire ekibuli olw'okuba ŋŋaani mukazi wange omuwa erinnya y'Olusiraamu naye nga njagala batusiraamu batuwoowe nti isima awooye babula baseeka mba batadde mu mbeera ki kati ne Pastor Bugingo bapasita banna batadde mu mbeera ki enzibu bakkiriza awase nga tetalina divorce baba basigadde banaabuulirira ku maleegi mu kyaki zaabo kati bonna abatajja kiwagira in line of being good pastors ate Bugingo abajja balabanga baki abamulwanyisa ate mukazi waabwe bajja okugendako for solevite okwewogoma kati ffe tukirabenga nti namubawagira naye ngaoyeeni atadde abantu muki mu mbeera enzibu nalabye bebe kulungu yabosimanyi oluyimba teyalusasula ebiro biswaza nawulidde nti black skin musibe sandi kyagadde era nandiyagadde rasita yeekube mu mutima black skin amukole ki amute kuba myaka 2 rasita gayimbine sooza nti accusation yekozesooka moso oluyimba bwoluwulira ne biti bwe luvuga toyinza dawutinga nti black skin yakola ki yaluwandiika ne bebe kuwamuwa ne mention oba yegeteera namu black skin bebe cool naye naabo abayimbi ba black skin balekeraawo okukola ebintu bwe bityo
Ebintu bitya ebya brand namubanga mwine ebintu byemukanyiza ate nomala ne weekyusa si birungi. Bebekulu nze mpangaala naye. Bebekulu si ye muntu agenda okugamba nti ayagala projekiti agitaate ebeeremu ebintu ebityo. So n'olwensonga eyo Black Skin agamba amagezi tegayinza kukola agofuna n'ogamba saafuna bisiiti weziri bagabena management kati ye Black Skin agamba tebamuwa. Black Skin agamba abanja balance omutwala ata Bebekulu era naye mukondi yakonfaminga agamba tuli mu covid kulwaddeyalanze kuwempya kati anti uliriza okubanja balance wano ndaba wano wakayanja n'akatale okayiseeko n'ekatale nyinza osigala nga nkyabanja naye tekitegeeza nti tebansasudde. Akatale nsiiga nnyo nti abantu bamanyi kaggwa naye nga tekakola amaki tekaggwama kubanga nze nabyenni ngaatekeko taaki ekola ki esembayo. Kati in that line tebannamalayo ki sente tekitegeeza nti si banja ate tegeeza nti bemmanja tebagenda kukola ki oba banzibye. So kati twawula ebintu ebiri Black Skin abanja emitwalo 5 really kandi Bebekulu feyo tupe emitwalo 5 tasobola fe abamubeerako mu bintu byosasoti ne brandi nga Bebe to associate itself eganya soso emitwalo 5 kibi akimanyi. Kati n'olwensonga eyo tagaanirako Black Skin babeere baamazima. Bwe mba mukkanyiza n'omuntu n'agamba ajja kukuwa tuyaka ate tuddeke mawulire amawulire ago malungi naye tekagendera kukuwa mitwalo 5. Kati kamubuuze Black Skin baakuwadde emitwalo 5 abantu sigala ku muntu agenda kuwa toddakuwuliresa abantu kuyingira muntu kubanga si kwebanako Bebekulu kutaluyimba nga mwoli n'agamba dusasula amanyi what it means for the brand emitwalo 5 yakabini erina viri akabi eri wano Lubaga opposite ne Lubaga Miracle Center era nga eddukanyizibwa Mrs. Kayanja owa Girl Empowerment. Muli mukola kiwano tulinovetinga kizimbe kyonna abakomak era nga wolabye ebyemmanju noba osobodde oyinza otwala ku bifaananyi n'obikozesa akkiriza ogikwata kati yange kati yayisima ne wano interview tebandizikiriza naye kati nze ali under control w'ekizimbe.